Chairman twali wano twogera nti tata wa Nalukola ali chairman, abadde chairman wa NRM mu myaka 3, be bamubagule n'agamba nti abantu balina okudda ku board, abantu baffe ba chairman ba NRM balina okudda. Era security kati nzigule eri bweti. Baladdewo ne Madiina. Waliwo omukyala bamuyita Madiina gwe wa NRM. Abantu bangi nammwe abaagala kaadi za NRM muzimbuza nnyo. Abavubuka abato bali ku ama bali abaagala okwesimba bali ludda bwammwe, abavubuka bali mu ghettos abambuza kaadi za NRM, mugende ku secretariat, omubuuza omukyala gwe bayita Madiina, buuza omukyala gwe bayita Rosemary Seninde, buuza omukyala gwe bayita Mama Namayanja. Bajja kubeerawo nga tebagamba ekigambo kimu. Oyagala kaadi ya NRM kituufu, NRM ojagala, kwata kaadi bwerere, free give. Either genda ku ONC wale wajja tuwuzia namyalo, ojja kubuuza Cheswa Kim oba ojja kubuuza Kintu noba Maria Flower, nabo babeerawo okulaba nga kaadi bazikuwa. Kaadi bagigabira bwerere. Mwe abalina ebibiina ebyagala okukulaakulana, ebyagala okweyongeramu, ebyagala endorsements, abakyala b'ezirobwe, abakyala bawa, mwenna babagamba ekigambo kimu: secretariat nzigule ku lwammwe. Download the Salt Media app from the Google Play Store and the Apple App Store.